Sabbiiti ewedde alipoota eyafulumiziddwa ekwata ku muwendo gw'abantu mu ggwanga yalaze ng'obulwadde bw'obwongo bwe bweyongera okukula enkya n'eggulo nga mu myaka ena abalwadde b'endwadde zino beeyongedde nga bavudde ku bantu 49,326 ne badda ku bantu 84,392,95. Era alipoota eno yalaze nga ku bantu bano ebitundu 22.9 ku buli 100 baana. Okusinziira ku bakugu b'endwadde z'obwongo n'abo abaludde nga beekenneenya endwadde zino bagamba wadde ng'omuwendo guno gulabika ng'omunene naye bangi ku baana bano abakyaliyo abatannaba kuzuulibwa. Endwadde za mitwe tevaayo lunaku lumu nti omwana alwadde olw'eggulo n'afuuka omulwadde w'omutwe. Nedda bijja bikula mpola ne bigatta dotisi mu nkolagana y'omuzadde. Abazadde ebiseera ebisinga tebamanya omwana wange alina bulwadde ki. Enneeyisa y'omwana wange teyawukanako ku y'abalala kubanga bwe tugambira nti omwana mulwadde enneeyisa ye mu bifo eby'enjawulo ebisatu oba ebina oba ebibiri erina obbanga y'emu. Moses Semakula omukugu mu ndwadde z'obwongo ne Ali Male omukugu mu by'endowooza n'okubudaabuda abantu bagamba abazadde bangi tebafuddeyo kwetegereza baana baabwe kubanga bangi obulwadde buno bugenda okutabuka buba bweyoleka dda mu ngeri ez'enjawulo. Baana baffe tulina kubeetegereza nankalirira nti omwana wo otuuka ng'omanyi obudde buno alina kukola bwe kiti obudde buno alina kukola bwe kiti. Singa ebintu ebyo by'abadde akola mu budde obwo bitandika okukyuka awo otandikire okwekubira enduulu. Semakula agamba abazadde abamu enneeyisa yaabwe eri abaana yemu kukanaaluzaala w'abaana baabwe okufuna endwadde z'obwongo. Tewakyali kuwuliziganya, empuliziganya mbi nnyo kubanga eteno yesinga n'okukosa brain chemistry z'abaana. Tewali nkolagana nnungi, tewakyaliwo omukwano bulungi. Osanga abazadde abalina omukwano ogwannamaddala abategeera ebyetaago by'abaana nga bakula ku stages ez'enjawulo batono ddala. N'abazadde abeesuuliddeyo ogwannaggamba ku buvunaanyizibwa bwabwe mu nkuza y'abaana nakyo kye kimu ekiviiriddeko endwadde zino. Abazadde b'ennaku zino bakola nnyo ssente okusinga okulabirira abaana baabwe ate obaolya bwe bandiwangadde nabo mu bukadde. Singa omuzadde afuna obubonero bwonna obwoleka enneeyisa y'omwana we okuba ey'enjawulo kirungi n'otwala omwana ono mu bakugu mu bwangu obw'ekitalo. Okumanya obulwadde omwana bw'alina obw'obwongo olina okuba nga naawe oli mukugu. Wano mu bukulu tujja mmanya nti kale omuntu omukulu otulo tumubuzeeko alina ebizibu bingi atakyalya mmere yejje ku banne ne mu baana bw'ekityo bwe kibeera. Era bakkaatirizza obuvunaanyizibwa bw'amasomero eri abaana mu kutaasa akabaate k'endwadde z'obwongo. Obukugu buno bukyetaagisaamu nnyo mu masomero g'e Uganda nti kizibu nnyo omwana okumuzuula nti ono omwana ayina katugeze ayina ADHD, attention deficit hyperactive disorder. Ku ludda lwa gavumenti baagala omuwendo gw'abasawo b'endwadde z'obwongo gwongerweko obungi ng'ekizimba tekinnasamba ddagala. Tulabe nga twongera ku basawo ne butabika yennyini abasawo beerina ate batono. Ate n'ekirala si buli mulwadde nti aba alina okugenda e butabika. Amalwaliro agali mu regions ag'enjawulo twandibadde nga tuteekayo abasawo abakugu mu ndwadde z'obwongo okulaba nti omujjuzo oguli e butabika bukendeera. Gavumenti erina okusaasaanya okumanya bubonero ki obubeera ku muntu ng'alina obulwadde bwe buti ne bwe buti ate bwe buba bukyali ku primary stages
tusobola okukola kye tuyita prevention therapy obutasajjuka. Okusinziira kwa alipoota yalaze ng'ensimbi akatundu kamu ku buli 100 ku mbalirira y'eggwanga ze ziteekebwa mu kujjanjaba endwadde z'obwongo ng'omusawo omu avunaanyizibwa ku balwadde akakadde kamu ekiviirako abalwadde ebitundu 9 ku 100 obutafuna bujjanjabi. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.